Okay, muri mutyaje musinzira kwanga mtu goberera, mwebale nyo kwanga mtu laba. Kansubire mule bulungi mikono jaffe abali mu nsezi enjawulo mwena mbabuuzizzaako nnyo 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 oli otyo mukyala boss lady Juliet Zawedi webale kubeerayo mu America eyo kansubire kikwasaganya bulungi kakati omukyala mama Kabina Catherine Kusasiro ono y'omu ku baakubya abantu emiziko nakula eggulo zino zabadde empaka za bubina mbadde sawe Cliff Sokoteko video abantu bagirabe omukyala ayina ebbina bannange na hawula deni liringa kizibu oni abadde ku staging nga bwanyenya bwatulumya ne babayo omukyala yazze n'agezaako mu competingamu ne banyenyanyenyamu kaawo naye gatasobola naye kyammazeeko enviri ku mutwe ye omukyala omulala yazze okubiri nga ayina ata akabina kanene ate nga kasongofu mbadde nsaba mulabe ku vidiyo eno nga ekyabaddewo nga mpaka za kunyenya bubina omukyala anyenyereza kusaasira akabina n'atuuka n'okutyamu Yeah, that's what happened. Omchala yoyo nayogera ko ne kuba people power ao ne kuba NRM ne ina baga customer nonya sente nakona ko ne kusonga ze dikenzo katono nazo ogera ko na yete yazo kende konyo chiwanvu ndozanga na yati mufumita mafumu yamsindike de kayima in fact ke abadaba weriza so bye happening akusaidize mwe bale nyoko banga mtugoberera.